Obadde okimanyi nti akawuka akaleeta mukenenya kakyaliwo mu ggwanga? Ate era obadde okimanyi nti abantu bangi bakyafa olw'okubeera akawuka akaleeta mukenenya? Olwaleero tugenda kuba twogera ku ngeri ey'okwewalamu akawuka akaleeta mukenenya nga tukozesa eddagala oba empeke. Amannya bampita Nancy Maria, nkwaniriza nnyo ku mukutu guno. Tugenda kusooka kwogera ku ddagala eriyitibwa PrEP oba Pre-Exposure Prophylaxis. Pre-Exposure Prophylaxis ly'eddagala oba empeke eriweebwa omuntu atalina kawuka akaleeta mukenenya, omuntu oyo ng'asuubira okuba ku risk oba ng'ali ku risk ereeta akawuka akaleeta mukenenya. Ku nsonga ekwatagana ne PrEP, tugenda kuba tuddamu ebibuuzo bina. Ekibuuzo ekisooka, ani alina okumira eddagala lya PrEP? Ekibuuzo ekyokubiri, ddi lw'omira eddagala lya PrEP? Ekibuuzo ekyokusatu, lwaki omira eddagala lya PrEP? Ate ekibuuzo ekyokuna, omira otya eddagala lya PrEP? Katutandike n'ani amira eddagala lino. Tugambye bulungi nti limiribwa omuntu akebereddwa nga talina kawuka kaleeta mukenenya naye ng'asuubira okuba nti abadde exposed to HIV n'alimira eddagala eryo okwetangira akawuka ako. Kati omuntu oyo asooka akeberebwa mu ddwaliro, bw'akakasibwa nti talina kawuka, abasawo ne bamutandisa eddagala eryo. Eddagala eryo limiribwa omuntu paka bw'alituuka ekiseera nga tali exposed oba ng'awulira nti tali exposed. Abantu abasobola okumira lino eddagala mulimu abantu banneekolera gyange, kubanga buli lunaku oba buli luvannyuma lw'ennaku ezimu ayinza okubeera ng'ali ku risk ya HIV, oba abantu abalina abaagalwa ab'enjawulo oba nga beegatta n'abantu ab'enjawulo nabo basobola okumira eddagala eryo. Oba omuntu nga teyeesiga baagalwa be oba ng'omwagalwa we alina abantu ab'enjawulo beyeegatta naye. Kati omuntu oyo tuba tumuwa eddagala okumuziyiza okufuna akawuka ako. Mulimu n'abantu be tuyita disconnect couples, oba ng'omwami n'omukyala omu ku bo talina akawuka kaleeta mukenenya ng'omulala alina akawuka akaleeta mukenenya. Abantu abo bombi omu bw'abeera nga bamaze omukebera ng'ali ku ddagala lye lya HIV oba ARVs, tutandisa partnerwe oba omwagalwa we eddagala lya PrEP, kubanga tukimanyi nti omwami oba omukyala alina akawuka wabula ate munne talina, naye ne tumuwa eddagala eryo okumuyambako obutafuna kawuka ako. Kati katwogere ku ddi lw'omira eddagala eryo. Eddagala eryo bw'oba osazeewo okulitandika oba omusawo bw'aba kebedde n'akakasa nti ogwa mu ttuluba ly'abantu abasobola okulimira, olimira buli lunaku omira empeke, tuba tukugamba nti olimire mu ssaawa zeezimu. Katugeze, bw'oba osazeewo okulimira ku ssaawa 12 ez'olweggulo, buli lunaku obutalemererwa ku ssaawa 12 mira eddagala eryo. Ekinene ennyo isaamu eddakiika 10 oba limire nga tewannayitawo eddakiika 10, so that likola bulungi oba efficacy y'eddagala eryo tugituukiriza. Kubanga bw'otalimira consistently oba bw'otalimira mu budde obwo obwetaagisa, eddagala eryo liba terigenda kutuyamba naawe wenyini obutakuyamba. Lwaki olina okumira eddagala eryo oba lwaki olina okumira PrEP? Bw'oba okakasizza nti nno oli ku risk y'amaanyi okufuna akawuka akaleeta mukenenya, omira eddagala eryo ne weetangira akawuka akaleeta mukenenya, kubanga tukitegedde bulungi ate era tukimanyi nti akawuka akaleeta mukenenya kakyaliwo mu ggwanga, ate era abantu bangi bakyakola ki? Bakyafa olw'okubeera akawuka ako. So ne bw'oba tofudde wabula kitaataaganya emirimu gyo oba embeera zo ne famire yo, ne kiziyiza essanyu mu bulamu bwo oba n'essanyu mu bantu bo. Kati tuba tukusaba gwe atalina kawuka kaleeta mukenenya naye ng'osuubira nti oli ku risk y'amaanyi ng'ate tonnafuna kawuka kaleeta mukenenya, tukusaba ogende mu ddwaliro oyogere n'omusawo wo alabe oba osaanira okutandika eddagala eryo.
n'ekirala tubuuzizza nti ekibuuzo kyaffe ekyokuna, eddagala eryo olimira otya? Tugambye nti bw'osalawo okutandika eddagala eryo, oba omusawo bw'akkiriza okutandisa eddagala eryo, omireyo empeke buli lunaku mu budde bwe bumu obutalemererwa. Wabula teweerabira nti buli bw'oba omira empeke oba buli bw'oba omira eddagala lyonna, omubiri guba gwetaaga emmere emala, amazzi agamala, ebyokunywa ebimala n'ebibala ebimala. Mu bintu ebyo mulimu nti bw'oba omira eddagala eryo, tulina ekika ky'emmere kye bayita proteins oba emmere ezimba omubiri. Eddagala eryo ly'amaanyi, twetaaga ku mmere ennungi ezimba omubiri. Ne twetaaga n'emmere endala eyitibwa vitamins oba emmere ekuuma omubiri. Emmere eyo eba nnungi okukuyambako gwe wennyini okubeera omulamu n'okwongera omubiri gwo ki? Obulamu oba nutrients eziwera. Then ekika ky'emmere ekirala carbohydrates oba emmere ewa omubiri amaanyi. Tukimanyi bulungi nti eddagala eriziyiza akawuka akaleeta mukenenya ddagala ly'amaanyi. Liyinza okunafuya omubiri oba okukola ki? Okugugonza. Kati oba weetaaga okumira eddagala eryo ng'oteereddeko emmere ewaaki omubiri amaanyi. Katusuubire nti olina by'oyize mu ekyo, tweyanziza nnyo okuba naffe, weeraba.